Agguddewo ennyumba eno, Bishop Jjumba asoose na kukalaatira bantu okwongera okwekuuma ekirwadde COVID-19 ekikyawanisa amatanga mu ggwanga ne mu nsi yonna, era n'asaba abasisita okukozesa ennyumba eno okwongera okusabira eggwanga n'okuwanjagira omutonzi avuunuse eggwanga lyaffe ekirwadde kino kikattira, ng'awa abantu amagezi aganaazuula eddagala erikivumula. Omutima oguli mu maka gano n'abonsi ne omwami n'omukyala abonsi lugwanya ne wewuunya kakati ekisa ekyo ebinene bye obutuukirivu obumulimu tubulabira mu bitonde bye ate bulabikira mu ffe abato abatonde be, era neewuunyiza essaala ab'ekigo gye musoma gegende mu maaso, era ne bannaddiini bwe bajjanga abanaabeera wano mugiwandiike. Tusaba Katonda atugumye obudde buno, atuwa amagezi ga mwoyo omutuukirivu buli omu afuba okutaasa munne, ate obudde ye yennyini nawandisa ebbaluwa ne nga tusigale nga tumulaajanira okutuuka lwanaatusaasira, abukyuse ng'ayita mu sayansi, ng'ayita mu kuzuula okwaffe. Ono asinzidde wano n'atendereza nnyo omutima ogukoleddwa ab'enju ya Lugwana ekoze eky'amaanyi okuzzaawo ennyumba y'abasisita bano, n'asaba n'abalala okulabira ku bano nga bakola kyekimu. Tusabe Katonda ayongere omukisa mu maka gano agatukuŋŋaanyizza okwewuunya ekisa kye, ayongere okukkiriza okusuubira n'okwagala mu kibiina ky'abannabiikira abagenda okujja okuddamu okubeera mu makkati gaffe. Ennyumba eno ewemmensa obukadde 36, nga wano Lawrence Lugwana awomye omutwe mu kuzimba ennyumba eno, ategeezezza nga bwe kibadde kimuluma okulaba ng'ekifo kino tekiddaabirizibwa, era ne yeebaza omwepisikoopi eyamukkiriza okuzimba ennyumba eno n'amusaba akomyewo ababiikira olw'ennyonta abakristu gye balina. Ye bwe nalowooza amulinga nkozeyo binaateriza ali aliwulira atya? Ng'avudde mu nsi nga ekifo ekyamufuula omukatoliki nga tekizzeewo. Ye bwanamukulu w'ekigo kye Nazareti, Father Pascal Kavuma, agamba nti ekikoleddwa Lugwana yaludde okukiraba nga Mukama yekka yayinza okumuddizaawo. Famire y'omwami n'omukyala Lugwana, ssebo mutabani, obaŋŋambe ki? Nze nanyamaalirira dda. Weebale okwagala kannabulemu, weebale okwagala ekereziya, tugambe ki? Katonda akuwa omukisa. Nazareti Paris. Ne wa